Nsaba ffenna tuyimirire nga bafulumya emibiri gy'abagenzi, ffenna tuyimirire. Akagombe bwe kalivuga ekiseera kiwe banunule nga bakuŋŋanye mu maka mu ggulu nga bayita manyana. Bangi abanyeenya emitwe, bangi abakaaba amaziga, bangi, naye mu byonna tusanya Yita amanya bwe baliukira kwe ng'abalonde be bakuŋŋanye mu ddala w'omu nga bayita manyana bwe baliyita Beba abaana baffe abafulumizibwa mu nnyumba z'abakadde baabwe. Baliyita amanya bwe baliyita amanya ndibayo. Gasiriiwo twekwasa Mukama ne tuzimbagana nze n'omukyala, kubanga ekiseera gya kusigala nga Kyemuliko nkimanyi, era abantu bangi bakimanyi, naye Mukama Katonda ow'ekisa abali awo kumpi wamanga awo eyitibwa Bijaba Full Gospel, gano amaka kakano Yesu muwa byonna era yeyeka. Nagukuwa era wawamba wawamba, naye ng'akola ki? Ng'alimba. Olumala okuvaawo ng'afu, naye ng'omutima ono asiiga emimwa. Muddugavu. Nga tonasiiga. Akaseera kano, basebo ne bannyabo, olw'embeera y'obudde tewuli wamu naffe, nyina aboogezi babiri batuuseko ebyafaayo by'abagenzi, then oluvannyuma tukomekereze pulogulaamu, tugende tuwerekere. Mpozi musumba ongambye si kuwerekera, tugende tuziike. Omulokozi owaffe, kwebaza nnyo Musumba Lukundo, kama akuwenye omukisa ssebo, akazindaalo kakuddira. Somero liri awo ekakoma Bijaba, twalayo omuyizi oleke kuteeka muyizi otatunda ekyo. Bonna babo baali bagenda, naye mukama waabwe eyali abatwala ogenda okukola, bonna tebalusomose. Ebeneza Senior Secondary School wali Ebijaaba Kakoma litegeeza abazadde mwenna nti olusoma lwabwe olwa ttaamu Gaba noologa. Era ddala. Oba oseraasera. Era. Oba okola byonna byokola abikole. N'obubbi. Nalwobubbi oba ettooke eripooti ne banyimiriza wano, naye ne bamuyimiriza wali ne bamugamba nno mugenda kulayira, naye nga luli yali anga alajana mukole nti musa aba takyayagala kwambala oba lunaku lwabadde lwaggulu. Nina gye mbadde ntambulira we waffe, naye ng'omwana mulenzi bano n'abakulu mu gavumenti, olunaku olwaleero mwenna abavudde ensonda ennyo Saba amaaso go, tomutunuulira, totya kumutunuulira, tatya bantu, ayagala nnyo abamutunuulira, atya n'abamuwuliriza. Kwaniriza nnyo mukwano gwange musu. Abali ero nga muyimiridde, eno waliyo entebe. Tuyambeko abagenda okusitula, abagenda okusitula mugende mutuyambeko. Abagenda okusitula emibiri gy'abagenzi muyingire mu yayingidde kolas nga tatunuddeeyo, tasoose kusibamu. Mutuga. Vungulo tusitule bavubuka bannaffe waggulu mu bbanga, abakamera nabo nga babalengera bwe bityo eri abaana baffe abavubuka abato bwe bityo bigenze. Tukirize sayidi eri basebo ne banyabo, ogende ofune empeerayo. Takana okuba nnyo. Embeera eno bw'emala okubaawo n'aba nga talina ddiini atandika okugamba bannange ndiwa ŋŋenda kubeerawo ntya. Bano nno baŋŋambye bye nawulidde ebitonotono mbu babadde bagenze kukola kasente bwe nawulidde naye akasente ako tebaakatuuseeko, tebaakafunye, naye nga baakedde ku makya nga bagenda bakole akasente, oluvannyuma lw'akasente ako bajje babeeko nabo bye bakola bye beetuusaako, naye nga kalenda yaabwe yabadde maze okukola etya okuggwawo, bo nga bagenda bugenzi. Ate leka mbabwe olwaleero tuli mu kuziika, nvudde n'ewaffe eby'ensambya nga bali mu kuziika, mbadde ndi mu kwambala nga nzijja ng'ekizindaalo kiyita, n'olwokubeera nti mmanyi nakoze pulogulaamu ejja wano nga sobola kusazaamu. Twaweekuli oba oyagala oba toyagala, bw'oba oli wano nga munno bw'afuna ekirungi ofuna ekintu ku mutima n'owulira ennugu n'owulira nga waliwo ekigolokose, ekyo ekintu kigolokoke naye ng'omanyi naawe ogenda kukola otya, ogenda kukola. Njagala okubasaba epipiki tuzivuge naye tuleme kusuka ku bantu babiri, ate bw'oba otuuse ku highway ofundako n'ogivaako ne weetegereza bulungi. Ekitundu ekyo kafuuka kattiro, era ngenda kukola enteekateeka kubanga sub-county ekoma wali ku kagga awo bayitawo Kajogoga awali akagga sub-county weekoma okudda eno tawuni kanso. Kati ekyalo kiri bakiyita Mpuumudde, ekyawano Kajogoga. Tujja kukwatagana n'obukulembeze bwa tawuni kanso tufune olukiiko olwawamu, minutes ziyisibwe, ababaka baffe bazituuse eri mu Ministry of Works wabeewo ekikolebwa, otherwise it is too much. Mukirize basebo ne bannyabo, naffe abavubuka baffe nabo mbakubirize abalina ebidduka ba mikwano, oba oyingira tegeera nti obulamu gw'obulina, buli wosika omuliro gumanye nti omuliro gutwala bulamu bwo. Oba oyingira ekkubo muganda wange, mukwano gwange, sooka osibemu wetegereze wowe ogenda okuyingira. Ekiri ku poliisi ekyazanga kigambibwa nti abantu b'e Kakoma kyazanga sub-county ne ku luuyi olw'eno fe abafiira nnyo mu kabenje ak'ebidduka. Nsaba tukuume obulamu bwaffe, kubanga olwaleero batugamba nti omugenzi eyabadde avuga eyavuddeko ekobaane eryokufa kw'abantu bano babadde aweese abasatu nga naye wakuna. Mwebalire kimwe mwena abaana aba nkaba ndi nabo obwire bwona barugaho bagenda baza kuronda akasente okwo niyo babugabugine butandu bakija bakangambira ngu abaana Baateerwa motoka. Toofa webare munonga okugira omutima nk'ogwe. Kwonka tikyabaasika, atyo Ruhanga nikyo yaayenda kandi nikwo yaakunda. Kandi nyowe kumanya ngu ngu ndi omugumu wa Ruhanga, tinkutetema ngu nze n'okuraguza. Oba byaija, oba birikushusha ki, oku birakunde bibe nikwo biija kwonka tinkubaasa kuterebuka nti hariho Sitaane. Eego Sitaane ariho ahabw'okuba omuzigu Sitaane nibamugamba kwonka tarikubaasa kuntwara omu kwohibwa nyowe. Ekyo n'ekitarikubaasika.